إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. بكمزي وكتندرز الله نوكسالي كن نبو محمد صلى الله عليه وسلم كتماني بلونجي تبغانا وفي أباغيندا وكولا حجة كتبالي ممدة madda gabantu ababadde mu hijja. Omusiraamu yali manye, yali agadde okumanya enneeyisa yaabwe esaana kuba etya nga bakomyewo. Ku lunaku olwo lwe njogerako era naffe ababaaniriza twalisaanye kubanga tuweeyisa tutya. Lwaki ekyo kikulu okumanya? Kubanga abantu buli omu ojja kukyesanga nga bakola byanjawulo. Naye okusookera ddala njagala obakakasa nti okugendako mu maka ag'omuntu ng'alina olugendo lwonna lwavuddemu ngeri y'omwozi ayoza ne mu ngeri y'omukulisaayo nkola ya buntu ate era nkola ya busiraamu, nga tetutunuulidde olugendo lwavaamu ddwo obwa ibaada mu lwo bulimu bwennyini bwalwo kati nga hijja, oba obwa ibaada mu lwo bujja lwa nniya ng'eyagenze okusuubula n'akomawo. Olwo luba lugendo ng'enniya yalufudde okuba olwa ibaada. Kati insha Allah tugenda kwetegereza mpola mpola tulabe kiki ekiyina okuba nga kikolwa. Tugenda kutandikira ku hadithi ya sahabi ayitibwa Ibnu Umar oba Abdullah Ibnu Umar, Allah musiime. صحابة عبد الله بن عمر أجاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أجاب تنبك والله صلى الله عليه وسلم كان إذا قفل من غزو ويبانغا كوميو غابا مرتارو وديني مرتبارو مجهادي أو حج وابو يبانغا فد محجة نوزا وانو تيكو تغنين دانو تتواغا لكسومكو amakulu enneeyisa gye yeeyisangamu mu maaso yakwatanga ku ŋŋendo zino ze yabanga avuddemu. Olumu lwabanga lutabaalo lwa ddiini au hajjin obanga ebadde hijja au umura oba ebadde umura. Yukabbir ala kulli sharafin min al ard thalathata takbiratin, bweyabanga akomawo ng'ali mu madda buli lwe yalinnyanga olusozi ng'agamba nti Allahu Akbar ng'akyogera emirundi esatu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasunamalayo dduwa eyo gye yasomanga. Lwaki yaleetanga takbiira ng'alinnya olusozi? Kubanga abantu basinza bye bagulumiza, bw'alaba ekintu nga si kya bulijjo olumu kinene kiwaggufu tekimugaana kisinza. Era abasinza emiti tebayinza kusinza kati katono, balondawo minene. Abasinza ennyanja oba emigga balonda minene. Abasinza ensozi basinza nnene. Kati olwaka akabalimu Allah kiyava atuteekerateekerawo edduwa y'okulusozi. Kibona alulinnya n'olutendereza nti lunene, jjukira nti wali alusinga. Allahu Akbar, Allah yasinga obunene. Okyogera emirundi emeka? Esatu. Nabbi bwatyo sallallahu alaihi wasallam yabanga ava mu hijja oba mu lutabaalo lw'eddiini oba mu umura n'atuka ku lusozi. Dhikiri eyo gye yaleetanga era abamanyi batugamba nti tekola ku bino byokka bisatu ebyogeddwa
ebyo byali byakulabirako naye nga si kukomeka, wabula ne bw'oba nga ovudde mu lugendo bw'otyo bw'okola. Ate ne kano kankwongereko, ate okuleeta takbiri eyo ng'olinnya olusozi tekikola bukozi nti ng'ova mu lugendo, wabula ne bw'oba olugendamu era oleeta takbiira. Kujjako bino ebigambo ebiddako ku takbiri ezisatu byebikola ng'ova buvi mu lugendo. Bigambo ki ebiddako? Nga sahabi Ibn Umar bwabitunyumiza, thumma yaqul, oluvannyuma lwa takbiri esatu nabbi yagamba nti la ilaha illallah, teri asinzibwa mu butuufu oba kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah wahdahu yikayika, la sharika lahu, talina kimugattibwako, lahu lmulk, y'alina obufuzi, walahu lhamd, y'alina amatenda amalungi era amajjuvu, wahuwa ala kulli shay'in qadir, era muyinza ku buli kintu, aibuna tukomyewo. Awo tulaba nga oba okomyewo kyenvudde nga nti paati eno togyogera ng'ogenda. Taibuna era twenenyeza, abiduna era tuli basinzabo Allah, sajiduna li rabbina era tuli bavunnami abavunnama ku lwa Allah waffe, hamiduna era nga tumutendereza. Sadaqallahu wa'ada, Allah yatuukiriza ekiragaano kye. Wa nasara abda, n'ataasa n'omuddu we. Wa hazama al ahzaba wahda, n'awangula n'ebibinja eby'abalabe yekka. Edduwa eyo mugiwulidde? Edduwa eyo ojja gisanga mu hadithi entuufu okuva ku nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, nga edduwa eyo esangibwa mu sahihu al-Bukhari ng'ennamba yaayo 1797. Mwana wattu, tubagambye nti edduwa eyo ekola ne bw'oba nga tuva mu ŋŋendo ezo ssatu, lutabaalo lwa ddiini oba hijja oba mu umra, ne paati esembye oluvannyuma lwa takbiira eyo gisoma okomawo mu lugendo. Ate eri takbiira, zire takbiri essatu ozireeta newankubadde nga ova buvi mu ki? Mu lugendo. Barakallahu fikum. Wanji? Newankubadde ng'ogenda bugenzi. Sorry. Naam. Ndoza kati kino kikwata nnyo ku baganda baffe abava e Makka. Abo naba ninnya olusozi, nange kanneeyisenga nabbi sallallahu alayhi wa sallam, lete takbiira ssatu nsome n'ebigambo bino. Naye naawe tukugamba bw'obanga ovudde mu lugendo lwonna bw'otyo bw'okolanga, ndiba mujja gisanga ku likodi insha Allah nigikwata. Lwaki tukiyingiza mu hijja? Kubanga hijja enokoddwayo. Omanyi owedda ayitibwa Ibn Abdul Barri, yali madhehebu ga Imam Malik, yali ayogera ku hadithi eyo yagamba bwati, yagamba nti walaisa fi hadha alhadith, mu hadithi eno temuli illa okujjako ekirimu alhaddu, kukuutira na kukubiriza ala shukurillahi, olyokuba nti yeebaza Allah, lilmusafir, eri omuntu ali ku lugendo, ala aubatihi, bwabanga akomawo, warajaatihi, ng'era ali ku maddage akomawo, wa shukurillahi ta'ala, era mulimu kwebaza Allah oyo eyayitirira okuba owa waggulu mu kifo eyo gyali ne mu kitiibwa kye, wathana'u alayhi bima huwa ahluhu, era mulimu kusuuta Allah namuwaana ng'omuwaanyisa amatendo agamugwana. Musome ekitabo kiba ekiyitibwa At-Tamhid kya Ibn Abd al-Barr al-Maliki, ebyo bye yayogera ku hadithi eyo. Wa barakallahu fikum. Na kitegeeza okwogera ebigambo ebyo ng'ova mu lugendo oba weebaza bwebaza Allah akutambuzizza obulungi. Na okwaniriza avudde e Makka mu ssanyu eritagambika. Na Ibn Abbas radiyallahu anhu yagamba, law ya'lamu al-muqimuna, singa abantu abasigala mu bitundu byabwe bamanyi
mali lhujjaji alayhi min alhaq obufuna anyizwa bwebalina eri abantu babwe abavudde mu hijja la atawhum bali badde bagenda webali hina yaqidumuna nga bava mu lugendo lwabo olwo bali badde bagenda eri abantu abo ababa bava mu lugendo olwo yateekako nekino naganda hatta yuqabbilu rawaiha rawahilahum basobole no okunywegera ku nsolo ze bajjiddeko jasi si jino onyamu mukisa wabula nakyo kwebaza muli Allah nti ngekutambuza bulungi n'ogikolako kattaap Ibn Abbas watu bwagamba liannahum wafudullahi fi jamii nnas kubanga eye bakonvoyi ya Allah mu bantu bonna babadde bagenyi ba Allah nekyo singa twali tumanyi obulungi obukirimu twali badde tubalinda nga bajja netutuuka n'okunywegera ensolo zaabwe tatugambye ntuzinywegere nedde kiringeera nabbi byaga sallallahu alaihi wasallam singa nnali ndi wakulagira muntu avunamire muntu munne naliragidde abakyala bakole ki bavunamire babbaabwe kwali kulaga bulazi kitiibwa omukyala kyalina okuwa ba kati nekino ekyokunywegera tekitegeeza nti ogenda onywegere ennyonyi oba emmotoka oba ensolo nedda na Imam Al-Bayhaqi rahimahullahu ta'ala mu kitabu kye Shu'ab al-Iman ebiwonko by'obukkiriza yaleeta enjogere ya Ibn Abbas nga ya 13:15 ngeri ekyo min kutubi lhadith kimu ku bitabo byaki ebya hadith era nga mulimu ne athar annabi sallallahu alaihi wasallam obuufu bw'ebigambo atharu sahaba ebigambo by'abasahaba radiyallahu anhu na ate Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala nyinji tawu sahihu al-Bukhari anwana yateka mu mtu mu kitabu kye sahihu al-Bukhari yasamu mtu nga kugamba babu chapter obo mulyango istiqbal al-hajj omulyo okwaniriza ba haji al-qadimina ababa bazze nga bava okola hijja kitegeeza tubaniriza ثم اورد حديث ابن عباس قال فجمنال تحديث ابن عباس ومانغا الى صحيح البخاري انه لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس يا غاتي النبي بيجا مكه يلي زكول حجه بيجا مكه استقبلته اغيلمه بني عبد المطلب وبغانا وبوفا mujjajjaawe ayitibwa Abdul Muttalib bwamwaniriza nga ze makka okukola hijja wahidan faja'ala wahidan nabbi naddira akaana akamu baina yadaihi n'akateeka mu maaso ge wa akhar ataakalala khalfahu emabegawe enjogera endala ziraga nti yabuteeka ku nsolo zaabwe teyabugaana nti omuntu azze okukola hijja tebamwaniriza wabula ekikolwa ekyo yakikkiriza era abamanyi bagamba nti niwankubadde ekyo kiraga kwaniriza bagenze kukola hijja toyinza kijja na kukigamba nti ate era tusobola n'okikola kukwaniriza abavudde mu hijja era eggwanga eya Saudiya lirina enkola ey'okwaniriza abantu abaakatuuka bwe bati okukola hijja وبارك الله فيكم تتجاز هذه السنه النبويه من انه ينقل يا النبي صلى الله عليه وسلم وكان لذا بجنز كل حجه سيتو تشوكا اتي نو كان لذا ابافا اوكجيكولا ومن ايتوا ابن المنير ان يوم كبن ينول حديث ازن صحيح البخاري يا غامبا بوات من الفقه تتويغمو وحديث يا ابن عباس جواز مرموك بانغا تشكر زبا تلقي القادمين من الحج وقواني رزابا فم حجة سونغا تي اتشافا حديث رزيب لزينتي نبي بام واني رزا آغينز وغينز نايونو يي آغامي تي مرموك بجوليس أبولا غانتي تكر زبا تا
وتلقي القادمين من الحج وكان يرزق بفم حجة لأنه عليه الصلاة والسلام وان النبي صلى الله عليه وسلم لم ينكر ذلك تيتيكي تيتيفو مديران وان أبوان يرزق أجهزوا كل حجة بل سرته وبل تامس مسامسا لحمله لهما نجتيران تامس مسامسا يتوكنو أبتي كقول سلوي بين يديه وخلفه أكمل نكبا إمبيغا أكالالا نكبا مماسو باتو ابن المنير بيغامبا أتوم لالي ينيني الحديث يأتي والقسطلاني إمام القسطلاني يغامت يؤخذ منه بطريق القياس حديثة نتجي جامو أو جولز منغيري يغيرا غيرانيا تلقي القادمين من الحج وقواني رزابة فرد محجة بل ومن في معناهم naba ntubonna abali mutuluba eri abavudde mahijja nga umura oba mu lugendo lwonna agami ntujjamu obujulizi obwo niwakubadde hadisi eraga bwana kwaniriza nabbi nga zekola hijja naye imam al-qasṭalani agami ntimulimu n'obujulizi obulaga nti tukkirizibwa okwaniriza abava mu ki abava mu hijja barakallahu tugoberera bulungi na إمام القسطلاني وسمي كتابه إرشاد الساري نتيجة نيونيورا صحيح البخاري مزيمو منانا مزيمو واقصد بيج بيري إنسانف منانا باتوا يقامبا وبارك الله فيكم نعم ما زلنا نواصل تشاقنا ماسو نابتياب تينو كويسا إريبان نفي أبافا إمكا إيران أبو بيسا باتيا جتولي إمام الحافظ ابن حجر الأسقلاني نيا يونغيرو أكوبا توش مجغامبو تيا إمام تيا ابن عباس إتشو كوبان تي يي رغبانا كوانيريزا نبينغا توسي مكة ناغان تي وكاونو الترجمة إتشو كوبانغا ومتوي بخاري قوي يليت لكو حديثة يو لتلقي القادم من الحج نغواري قولاغا كوانيريزا أفدم حجة باية إمام بخاري ومتوي قوي يتكا كوغو تقواني لزبف دمحجة والحديث دل على تلقي القادم للحج سنغ حديث لغا قواني لزاقينز محجة ليس بينهما تخالف تولي جولو لإتفاقهما من حيث المعنى وابي النبي بكوا تغانا ممكرو ينبي كوا تغانا مچي ممكرو ويانيا بيو قد بيقامبو بيو إمام ابن حجر الأسقلان مجتبوتي فتح الباري مزيبو وقصد فيجي مكاقا كمينا مويدا كوانغا بابو كيريزي الدواء okwaniriza agenzo jikola adetu njoga nti oganibwa okwaniriza avu amazo kujikola chiza nokubanga okwaniriza avudde ojikola chisoso wazibwa nnyo nokusinga okwaniriza agenzo jikola kubanga avu jikola abayise mu bizibu bya mirundi ebiri obesatu obuzibu bw'olugendo nga agenda n'obuzibu bwayise mu ngakola omukolo ate n'obuzibu bw'amadda kati woyaniririza eyakayita mu buzibu obumu bwa kugenda kola hijja ate oyinza okugamba nti toyanirize akomyewo ng'emikolo gyonna egy'emirundi esatu agituukiriza kivuddeyo bulungi masha Allah twagala kulaga nti okwaniriza bannaffe abava mu hijja tekiyina buzibu bwe tugenda ku sahabi ayitibwa Abdullah ibn Ja'far حديث رمي صحيح البخاري أجا من كان النبي صلى الله عليه وسلم يلينغ النبي صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر بيفانغ مرجينو تلقى بالصبيان أهل بيته يسيسين كانانغا يتبانغا نكوبانا أبابي رانغا مكاغي غابكونغانيا فحمل بين يديه رمي أنسكولا ناسكولا ماسوغي ثم جاء بأحد ابني فاطمة بيليان ستودي ate n'omukubaana ba Fatuma naye n'aleetebwa ayinza okuba Hasan oba Husein faardafahu khalfahu naye n'amusitulira ku nsolo ye oba kali ku mugongo gwe n'amusema bega we fadakhalna almadina ne tuyingira mu kibuga Madina thalathatan ala dabba nga basatu tuli ku nsolo emu ani asoose nabbi sallallahu alaihi wasallam ani owookubiri Abdullah ibn Ja'far ani owookusatu nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam katulabo bwana nabo bwe bwamwaniriza atenga ava buvi mu lugendo lwa bulijjo ba hadisi tetugamye te hijja ne bwamulindira ngeri masanganzira
era nayo okulaga nti ekikolwa na kimukoze kituufu ekyamazima yakolanga ki yabusanga ku nsolo akamu mabega akamu maaso singa kyali kikyamu teyali kikoze kandi wano tugamba bafunanga batya mawulire nti ajja bwana bwagambibwanga omubaka wa Allah agenda kujja lunaku gundi ava mu safaari era singa kyali kikyamu yali badde agamba abagamba obwana obwo nti lwaki mwagambye abaana banninde ate nga si kituufu akitegeeza singa era waaliwo bisaawe nga kati ebiriwo era obwana bwaligenze ku kisaawe ne bwaniriza abakola ki abakomawo mahijja tubuddeyo bulungi nokyo tukiina buzibu bwonna Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala bwe yali annyonnyola hadithi eyo eri mu kitabo kya Imamu Muslim yagamba hadhihi sunnatun mustahabba eno sunna yegombesebwa ekubirizibwa an yatalaqa subyan abaana bato okubanga baaniriza al musafira omuntu ava mu lugendo wa an yurkibahum naye ono ava mu lugendo okubanga abalinnyisa ku nsolo nakyo kya sunna wa ayurdifahum n'okubanga abateeka ku nsolo yaabwe emabega wa yulatifahum n'abakwata mpola mpola wallahu alam Allah yasinga okumanya ekituufu agambye Allah yasinga okumanya ekituufu kituufu n'era ekigambo kyayogedde Imamu An-Nawawi nakyo kigambo kiki kituufu wa barakallahu fikum Imamu An-Nawawi yakyogerera mu kitabo ekiyitibwa Al-Minhaj muzigo gwa 15 peji 15:7 na mukirabye ekyabaana kati kitegeeza okugenda ku kisaawe oba okugenda mu maka g'omuntu n'omwaniriza ng'avudde mu hijja tikirina bwa bid'a bwonna mu ddiini yaffeene yaki ey'obusiraamu wa barakallahu fikum ate Imamu waffe Aisha radiyallahu anha yatugamba atya Imamu waffe Aisha radiyallahu anha atugamba aqbalna min makkata fi hajjin twave makka nga tuva kukola hijja au umratin oba umra guyinza okuba omukolo gwali gugatta byombi fatalaqaina ghilmana netusanga abaana min al ansar abaana baabo abaatasa nabbi nga atuuse e Madina kanu yatalaqauna ahalihim baali balindirira n'okwaniriza abantu baabwe idha qadimu bwe baabanga bava mu lugendo kati kino kyagambye nti baabalindiriranga nga batuuse ayagala kugamba nti nebwetaabanga hijja oba umura baakikolanga era ne ku luno naffe baakitukola twali tuva makka mu hijja oba mu umura netubasanga abaana baabo abaatasa nabbi ng'atuuse Madina ng'abali mu kutulindirira osoma ekitabo kya Imamu Al-Hakim ekiyitibwa Al-Mustadrik ala Sahihain yaleeta enjogere ya Imamu waffe ya Aisha nga ya 10:9 mugoberera bulungi wabarakallahu fikum na tunaatera okuwunzika engeri gye tweyisa eri bannaffe abavudde e Makka oba nabo balina kweyisa batya na omuntu wabanga avudde e Makka kya sunna hadisi eri mu Bukhari okubanga nga tannatuuka waka n'asookera mu muzikiti gw'ekitundu n'asaalayo lakabbiri lwaki kubanga hadisi etaalondoba mu kika kya lugendo basahabu abatugaa nti kaana rasulullah yalingo mbaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam idha qadima min safarin bwe yavanga mu lugendo badaa bil masjid yatandikiranga ku muzikiti faraka'a fihi raka'atain n'asaalayo lakabbiri kiri bwe yabanga avudde mu lugendo hijja si lugendo otyo bwebanga ne hijja lugendo mina sunna liman qadima min alhajj kyankola ya nabbi bwebanga ovudde mu hijja am tabda bilmasjid fi mahali iqamatik kutandikira ku muzikiti ewali ekifo woobeera fatarkaa fihi raka'atain n'okutamiramu lakabbiri era abali mu bitundu awatali muzikiti eyo sunna simanyi bwe mugenda gikola nawe gwenda ba wano ayina omuzikiti awaka waawo awo ye asaalira busaalizi mu muzikiti gwe awo awaka era bw'obanga oyagala kugula poloti by'osoosanga mu bwongo weŋŋendo gizimba enju yange mu poloti weŋŋendo gigula n'asobola okusaala jjama bwe bana yazina n'awulira
omanyija muku kakatako edobozi limara kutu ukako era wawulirange edobozi tili kutuseko jameba tekakaseko aba manyoba tubatugamba kubanga hadise ganti olibu awulirwa okwazini na atagenda jakuulide swali sali wa wakate tuka kujaunga ina excuse kiba kitegeza nti omulamwa gw'obutatuuka kwa swala kuulira byanjo ganti naye nsulamu kisenyi owekibuli yayazinye abo watabaawo bwatabaawo muzikiti gwonna ntambule ngende ekibuli awo nga tudda kukyaliwo ku muleme gwa nabi sallallahu alaihi wasallam tekyali kitambuza eddoboozi kwolwo gyali mizindaalo yati gyali mizindaalo nga tugamba nti agosonyiyiddwa kuba oli bwana yazinira ku ssimu ng'ali Nairobi era n'omuwulira muwulira ndi ku ssimu oba ku leediyo era ng'ogendayo kibuddeyo bulungi naye nga tekigaana ne gy'otawulira ddoboozi ng'omanyi omuzikiti gye guli n'oganze nja kusobola okutuukayo tekikugaana kugendayo kibuddeyo bulungi na mpozi eyo sunna eyogedde kukutandikira ku muzikiti ng'ovudde mu lugendo na linji basomesezaako wano ne ŋŋamba tituyinza okubanga kasookanga tuzaalibwa teteri yali agisadde era sijja kuwanisa bantu mikono kuba nange ekitimba kiyinza okunzimbiramu biri wakati wange ne Allah ani yali avudde mu lugendo n'atandikira ku muzikiti n'asalayo olwakabbiri bw'oba tokikolanga kikola olw'omuwalimu akusomeseza olwaleero omusaasire naye ng'okusinga weesaasira gwe nga gwe era mwaka simanyi gwali gwa mmeka oba 2018 twali ku King Fahad awo ku darasa yaffe eyaki eya Umma House omutugo bampa okusomesaako gwali sunna ezaasengukibwa twalondobayo sunna mu nsi abantu ze baasenguka biman fiha tilka almadhkura alaha ewali neeyo eyogeddwa waggulu naam ade Anas bin Malik yatugamba كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بصحاب النبي بالينغا إذا تلاقوا نبسسين كني ونافين ونافيري تسوافحوا باكو أتغنانغا مونغارو نبسسين كني ونونغا وتسسين كني باكو أتغنانغا موشي مونغارو تيتغير كسبرونج نعم وإذا قدموا من سفرين أتي بافانغا مرغينو ta'anaqu bagwangangana mu bifuba biwanga haga imamu tabarani aine kitabu kibaita al-mu'jam al-awsat mwayaletera hadithi eyo ya mama wafani aisha nga yakyenda mu mukaga muziwulira kakati okugwangana mu kifuba eri abavudde mu lugendo bayinza batya okugwangana mu kifuba ekyamazima nga tebasisinkanye wantu kuba nze ndi wakaawo gw'ovudde mu lugendo nawe oli wakaawo ovudde mu lugendo tunaagwangana tutya mu bifuba nga tetusisinkanye obwo ne buba bujulizi nti omuntu avudde mu lugendo tukkirizibwa okgenda mu makaage ne tumugwako ne mu kifuba ate okumukwatako mu ngalo olaba ne bwoba tuva mu lugendo kati wano nga bwe tuli okkirizibwa okkwata ku munno mu ngalo ate olwo obutya aba avudde mu lugendo kitegerekese bulungi n'olwekyo haaga zino za sunna naye togwa mu haaga ate mukyala nga obusiraamu tebukukkiriza yadde omukwatako mu ngalo osobola ogwa haaga mukyalawo tewali buzibu osobola ogwa haaga mu mwannyoko n'ebirala ebifaanaganako bwekyo na tunaatera okuwunzika walillahi alhamdu katugenda muba atukulembera abalongofu ono Sha'bi ahadu as-salafi salih yemu kuba atukulembera abalongofu yagandi as-sunna amanyi batugandi bosanga ngoli nga agami nti as-sunna abategeeza nti enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam kuwati wali atusimbira sunna talinna as-sunna enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam idha qadima rajulun min safarin omuntu wabanga avudde mu lugendo
aya atiyahu ikhwanuhu chasunna abing aboluganda lwe obabaganda bibagende ko wali fayusallimu alayhi bamutolere kusalamu wa idha kharaja ila safarin atibwa abanga avudde wakafulu myagenda mu lugendo ya atihim era chasunna ne bagenda wali fayuwaddi'ahum nabasibula wayaqtanimu du'aahum ne yefunira ne kudduwa yawe muri de tabi'i shaabi watu gambi yo oja kusoma kitabu oli ya kiwandika nga chekusa kumpisa za kutambula bachi tabu jatu an-nadhari fi adabi safari peji ya 10 chekusa kungeri omusilamu ya tambule ntambule nsilamu ubude yoburunji gwate wali badde wedduwe yo kusibula abantu nga temubadde wamu astaudi'ukumullah mbakwasiza Allah ngebitereke alladhi la tadhi'u wada'i'uhu oyo Allah ebiteresobye ebitabula tulabanga munaba inajaraga nawe aliwo edduwe tulabanga ekwata ku muntu agenda mu safari mukyala waji kusomera oba nedda naam pozi nekirala ku nsonga eyo tusanga nga basahaba radiyallahu anhu ibn umar kana yaqul lil hajj idha qadima omuntu bwe yavanga mu hijja yamugamba nga nitaqabbala allahu nuskaka allah kirize hijja yo wa a'zama ajraka akwene mpera nene wa akhlafa nafaqataka nibi wawaddeyo abikuddizeewo imam ahmad rahimahullah sorry imam ibn abi shayba mu kitabu cha al musannaf muzingo gwakuna page 158 yaleta mudwa eyo ya sahaba yitwa abdullah ibn umar na'am eneva kun nabbi bwetusanganga cha sunna omuntu avudde mu lugendo oba muhijja kusabira kudduwa atenga eddala kya sunna ne tubulwawo hadithi eyetongodde ya nabbi sallallahu alaihi wasallama tekitugaana kukozesa yiyo gwe ng'omuntu atola obukyasi ng'ebadde ya sahaba ate awugubula omukoomi bwe tulabanga n'oluvannyuma lw'okuzika Uthman ibn Affan atugamba kana rasulullah yalimu mbaka wa Allah idha faraka min dafni almayit wenyamala nga okuziika omufu qala li ashabihi ng'agamba basahaba be istaghfiru li akhikum musabire muganda wamwe Allah musonyiwe wasalu lahu tathbita musabire Allah mugumye fa innahu alana yusal kati agenda kubuuzibwa naye nabbi tiyatubuulira dduwa gye tusoma kati bwogwa kuya sahaba gye yasoma eyebayankizo kubanga ye yategeera Allah biki byayagala na biki byatayagala okusinga naye ng'ate tukubiriza basiraamu nti obwenkizo bw'edduwa eyo tukubiriza abasiraamu nti edduwa yebayankiza okusinga kuyiyo gwe ng'omuntu wa bulijjo kitegerekese bulungi naye bwe wabaawo eya nabbi nga waliwo neya sahaba ate eya nabbi yeba n'enkizo era eya sahaba bwe batekontanye neya nabbi tugamba nti bwomala okusoma eya nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'osomerako neya sahaba obwo ebusiraamu bwennyini obusengejje bwe tubasomesa naam kya sunna Imam Ahmad rahimahullah Imam ahli alhadith agamba qala ya gamba lirajul raja'a min alhajj ya gamba mtu wako miwo muhijja taqabbala Allahu hajjak Allah kirize hijja yo wa zakka amalak no mulimo gwagu tukuze wa razaqana wa iyyaka Allah atugabirire na wa kugabirire al'auda ila baitihi alharam wa kudda munjuye eye mizizo مطالب كل النهى في شرح غاية المنتهى اجتبه جمزمه وعقبري فيجي ببيري أنا منيا كتزوز النا زير مطلقة انتي سبيلو تيو منتو وعقميو محج انتي آتنا يه كسنة ناكو سميرا كدوا ومنتو عفودوا عفود مكة رواتي حديثي ya sahaba itwa Usair bin Jabir bamuitani Usair bin Jabir ekwata ku omuddu wa Allah omulungi atalaba ku nabbi sallallahu alaihi wasallama
ngali mu batabiina aitibwa Uwais ibn Amir al-Qarni gwe nabaga Uwais oyo kana mustajaba da'wa yakusomeranga duanga Allah janukura era basahaba bamweyuniranga nnyo ne kituka ne Umar buli bajjanga nga bavudde Yemen gi yabeeranga ngabuuza abazze mu convoy afikum Uwais ibn Amir abange mumwe mulimu omusajja aitibwa Uwais ibn Amir bakale bamumulaga nti yuyu namga mumbaka yatugamba bwati ne bwati sallallahu alaihi wasallama nsabira ku Allah nsonyiwe bwe Uwais nze Uwais tawani wa Amir uva mukitundu ekiyitibwa Karni yes mufamire nga jajja mweye muradi tiye waline obulwadde bw'omubiri olukuku bwonna ne guwona n'osigaza enkovu eyenkana ekigero ky'ekinusu nti yenze walina nnyoko maama wo ye ayegwe kennyini nabbi yatugamba buli yenna abanga akusisinkanye omusabirenga ku Allah musonyiwe istaghfirli nsabira ku Allah nsonyiwe nasabira Umar Umaru yabugaani sanyu amubuuza nti aina turid bwova wanoddawa yagaana okudda e Yemen yagaana okudda e Yemen ng'akimanya abantu bagenda mugwamu akaalo n'abava ebule n'ebweya bagende gyali nti lisomera ku dduwa olaba oyo yaliko obujulizi obwobubaka nti edduwa ze zaali zaanukulwa yeekweka abantu ate olwo butya ba Umaru baakaku oli bw'ayinza okubeera awo nze sisosola na mumadiini kali saba Allah atulungamye naye amulungamye naye bw'abuuza Umar nti ogenda wagwova wano naga ngenda kufa era abamanyi baakikubaganyako ebirowoozo lwaki tiyadda wa maama we ngaate yali amuyisa bulungi ngaali nabbi bangi be yagaana okukola hijja olwakuba balina bakadde baabwe nabalala n'abagaana okukola ki ogenda mu ntabaalo z'eddiini yali yafa maama we yali yakola ki yafa ogenda wa ngenda kufa hal aktubu laka ila amiliha nkuwandikireyo kakiiti eri amiri wange oba omukozi wange ali eyo akuwe special treatment n'agamba nti la an akuna fi gabra'in nas ahabu ilayya nze okubeera mu bantu ba bulijjo abali ordinary nga nze Nuhu n'ababukufaanana kyensinga okwagala n'amuleka n'agenda omwaka ogwaddako waavaayo abajja okukola hijja mub'ebitiibwa mu ggwanga eryo abuuza abange omusajja gwe bayita gwone mumumanyi olina mugamba nti mumumanyi omulese ali atya asula mu kasiisira obuntu awaka alina butono engoye enjulifu Umar agamba omusajja oyo ti eyo nno nabbi yamwogerako bw'ati ne bw'ati ne bw'ati era obusiraamu kye bugamba ti ekikulu si ndabika ya muntu wabula mutima gwe nabbi yagamba turubba ashatha kyaddaaki oyinza okulaba omusajja nga yenna ali shabe akbara agubaasidde madfuun bilbab nga ne ku mulyango omusindike eri nti genda naye law aksama ala llahi la abarrahu nga bw'akuba ekirayiro ne bw'aba asaaga Allah olw'omutaasa kituukirire nga Allah asalawo n'akituukiriza oleme kuswala mu baddu be olw'omukwano Allah gw'aba akuyinamu oba mukitegedde ekyo era waliwo abalayiranga ekintu ne kituukirira oba enkuba enaatonnya ejjuma ejja wallahi ejja kutonnya olinga asaaga busaazi Allah n'agamba nti muddu wange ono mulungi ate alayidde erinnya lyange saagala muswaza enkuba kangitonnyesa ne kituuka ne ku bantu okugamba nti wayi njagala olayire nkya nti naafuna ssente mulaba abantu ndowooza bwe baalondoolanga abantu abaanukulwa edduwa aiwa tugende mu maaso mulese bwenti ne bwenti nabbi yatugamba nti oyo yenna abanga amusanze sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti yenna abanga amusanze amusabenga amusabire Allah amusonyiwe omusajja naye yagamba nange sijja ddutumira mwana oluva mu hijja eno kye ŋŋenda okukola faata Uwaisan omusajja oyo n'agende wa Uwais ne bagamba erinnya eryo nalituuma akaana kange wano nakisomesaako nga ŋŋamba nti akakyasembyeyo kati ate nenzizaako akalala masha Allah kennatuumye Albani lwana weetaase nakatuumyani Albani olwa Sheikh Albani iri mu gye tusomesa kumpi 50% twagijja mu bitabo bye tumwenyumirizamu na lwana weetaase yani yejjajjanga azaala mwalimu yazaala kitange Sheikh Asumani
yali musajja mutabaazi wa ntalo za ddiini era bwe yabanga azikomandinga ng'agamba abalwanyi be lwana weetaasi bw'oteetaasi gw'onaamanya kati erinnya ne likala lwana weetaasi kati nagambye nti amannya abiri erisooka bw'aba Albani Muhaddisi ate ono n'aba mutabaazi tolabanga kabonesi kabaawo emulonde ng'amannya amalungi mashaallah kakati agenda amugamba nti wange istaghfir li sabila Allah nsonyiwe qala uwais namugamba anta ahdathu ahdan bisafarin saleh we wakava mu lugendo olulungi olutuufu lwali lugendo lwaki lwa hijja fastaghfir li sabu gwe bunsomera ku dua masha Allah amwekyusiriza uwais kireza uwais entegeera ye yali nti omuntu bw'ava mu hijja ng'ali awo akyali fresh okkirizibwa omugamba nti nsabira ku dduwa naye ono balibire yali ate avuddeyo oredde nabbi yatugaa ti man hajja omuntu bw'akola hijja falam yarfuth n'atogererayo bikyamu walam yafsuk n'atakolerayo bikyamu raja'a kayomin waladatihi ummu adda wakanga olunaku maama we lwe yakola ki lwe yamuzaala balibire ono yali mu state of that childhood mu mbeera ya buto naye ng'awulira ayagala ne Anas akole ki ne Uwais akole ki amusabire dduwa Uwais n'amugamba anta ahdathu ahdan bisafarin saleh gw'okyali fureshi omupya ennyo ng'ova mu lugendo olulungi gw'oba onsabira omusajja n'amulemerako bwe yamulemerako n'amubuuza ekibuuzo laqita umar wasinkanye ku omaru qala naam n'amugamba ti yes namusisinkanye fastaghfar lahu babi namusabira Allah amusonyiwe fafatina lahu nnas abantu ne bamugwamu fantalaqa ala wajhihi n'atambula gage era eyo gye yafiira abasufi abamu si balungi bulaki sufiya eyo gye yafiira mwana wattu entaanaye yatabarakuuna bihi bagisaba omukisa bagisaba omukisa era bw'ogenda ku neeti n'owandikamu ekigambo nti qabru Uwais bun Amir entaana ya Uwais bun Amir oba the grave of Uwais ibn Amir ojajira banebigikolwako naye bo abasufi bagamba ekyo si kikyamu kikola okikola ku ntaana y'omulongofu si kikyamu n'akatono naddala bano be nali nyanukula juzi juzi insha Allah abamu ku abo abali mu yunivasite eyitibwa Al Azhar naam omuntu avudde e Makka okusomera ku dduwa tukijje mu nkola eyo eyani ya Uwais ibn Amir nga bw'atyo bwe yagamba omusajja eyali avudde mu Makka ebirala abavudde mu Makka bye bakola omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam lamma qadima almadinata bwe yatuuka mu kibuga Madina yali ava kola hijja nahara jazuran yasara engamiya au bakara oba nte kai yaakulaha nnas abantu bagirye era Imamu Bukhari aleeta hadithi eyo mu kitabo kyeyagamba baabu omulyango ataam ogw'okukolera ku bantu emmere inda alqudumi ng'olina gy'ova wakadhalika ne Imamu Albayhaqi mu kitabo kye Sunan Alkubra naye bw'atyo bwe yakola ki bwe yagamba bwe bannyonnyola hadithi za Bukhari ayitibwa Ibn Battal yagamba itaamu limam omukulembeze okuliisa wa rais oba omuntu ow'oku ntikko ashabahu abantu be okubaliisa ku mmere inda alqudumi min asafar nga bava mu lugendo huwa mustahabun kyegombesebwa wa min fiili assalaf era kikolwa ekyabamu mu abo abaatukulembera abalongoofu bw'osoma Fathul Bari muzingo gwakuna peji 194 Imamu Ibn Hajar al Asqalani yabiteekamu tuvuddeyo bulungi ithan bwetutyo bwe tulina okubanga tweyisa eri omuntu avudde Makka mulemega nti oba nonaku kisaawe kikyamu ebikyamu bijjirayo buzigize eyo ti ate ekutta ekimuli ate yenkola y'abanaswara buli anaava mu lugendo n'omuwa ekimuli n'omuwa ekimuli n'omuwa ekimuli n'omuteeka mu bulago ky'omutaddemu ne weerabira bino ebiriko obujulizi ojja kuba weefaananyiriza nabali ajye nga yawanika katambala agenda abawubirako abakubira kujjamu
jambo nabi nabi yatugati mintaslimi li yahud jambo mbuzaganya yaba yudai yudegerex ye imamu nawe yabigata na agama tinebo ogatta jambo ni salamu ngataba yudai atibajitora awoba ukanyeko Sheikh Nasruddin al-Albani nali to objection ye na agama nedde jambo bwebe ganiddwa kotekeko salamu abe kitufu chechiruwa nze nawe ninga nnache namatira ku bibiliya na ekirala abantu omuntu avudde e Makka omunywegera mu ngeri y'omujjako emikisa nakunywegera mu kyenyi gibayita dry kiss kunywegera olukalu nakunywegera ku ngoye nakunywegera ku kibatu Bobo muno nyamu mukisa muntu oyo ekyo kichamu wabula bwebanga kunywegera kwa mukwano abamanya bamba chikiriza akana ko bikabaka kazze toinza tonywegera kana olo sahabi yayogerere awali nabi sallallahu alaihi wasallam tinze kasokanga nzarabana sina gwe nali nywegeddeko nabi nachivumirira sallallahu alaihi wasallam kunywegera kwa kungalo kunywegera kwa face kunywegera Tachina busi. Tivude burunji. Lolo cho ye neisa. Olaba na avude muhijja. Na yebu atusalida ku. Na watufumbida kumere netulia. Kati wabanga atufumbide kumere netulia. Atoru butia fi. Atoru ebirabu. Ebirabu nabo tukirizimu biba wa. Wachi kubangu echirabu tunonya bujulizi uchigana. Kubangu kuwa mtu echirabu minala adati. Chigwa mumbeira za avuntu. Walu ne njogere zitali ntufu. Nenga content yon ntufu. Nga Ibn Umar unti ya gama anti idha kadima min safarin. Ibn Umar ya mawe ayogere wako ntubi ya vanga murugendo. Ata ama mani ya kishahu. Yalisa anga abadja anga waka. Riwaye yo batu gamba si ntufu. Riwaye yo batu gamba sichi. Si ntufu. Sorry, riwaya yon tufu, ilimu Bukhari, jengami itali tufu, njajibaraka. Yon tufu, yabanga afude murugendo, yalisa anga abantu abajjange wakawe. Bande njagala baganti, nebweba si ntufu, ne content ntufu. Neka tuchisanzi nga riwaya njogena ntufu, chitegeza ne content ntufu. Chikiriziwa omuntu nga afude Makka, bwaba yesobola, nina atulisako, kaba atulisiza. Enjogere tali ntufu, Chechai Ibn Umar wechigamba, nti bannange mtu bwavanga muhijja mugenenga mumusabe abasomere kudua kabla an yatalattaha nga tannaba kwechafuwaza. Echo Ibn Umar radiyallahu anhu, bachimwogera konti yagati idha laqita alhajja, bwesinkananga haji, fasallimu alayhi mtolere salamu, waswafihihu mkwateko mungalo, wamuruhu eromu lagiri an yastaghfira lak. Akusabira Allah akusonywe kabla an yadkhula baitahu ngatanna yingira makage fa innahu maghfurun lahu kubanga na yaba asonyidwa usome kitabo cha Imam Ibn Abi Shayba kitwa al-Musannaf enjogere yajjamu ninga sintu wabula content ntufu goto chisikanti omusajja akyali mu mbeera yabwa baby kamusabire Allah asonywe niyo bwa baby obwo bukomaddi abakomeka ntinakwana tichiriko bujulizi Asobola okusigaza obwa baby obunga byonna ebyonono byamusangulwako paka lwaliva mu nsi bwaba tazeemu kwekyafuwaza naye lusobola okuba lunaku lumu ekiro ne yekyafuwaza oluddako ne yekyafuwaza olwo embeera y'obwa baby ebeekuvuddeko olyazaamaanyiza olimbye ogeyeza otambuza olugambo soli haji kitegerekisa bulungi omwana omuto ebyabikola ayakazaalibwa Nedda, kati awembeera y'obwa baby obweji oba ojejjeeko nga tiziweze na nnaku makumi ameka ana bwe tunaagendera ku ky'ennaku ana kijja kutegeeza nti nga tonnaweza nnaku ana osobola okukola ebyonoono byonna naye ng'okyali mu state of babyhood oba childhood okyali mu mbeera yabwa baby ate kitali kituufu kubuddeyo bulungi mpozi ne kanu kankayingizeewo abagamba nti nze sijja kukola hijja nkyali mwana muto Waluo mugenzi omwi kati yafa yalina dokita na bantu bagala nnyo irimu ye kwa ukanako mmaya fe ye yagamba
nti omuntu nga tonaweza myaka ana tokola hijja. Era twakirungaanye tumugamba, ssebo okijja wa? Ng'abamanyi bonna baabasengeka obulombolombo bwa hijja bateekamu albulo muntu kubanga akuze, abafa akuze abawezezza myaka ana. Akuze bw'oba mwana wa bulenzi kuvaamu nkwaso oba kuweza myaka 15. Sahabu na Abdullah ibn Umar yali agala atabaleko mu jihadi, nabbi namugamba nti a ye kenyini atugamba nti omwaka ogwaddako nga mpezezza emyaka 15 nanzikiriza. Awava obujulizi nti n'emyaka 15 kabonero ka bukulu. Kati bw'oweza 15 emirimu gyonna giba gikakatako, kola hijja, kusaala, kuwazaka, bw'oba olina obusobozi. Ng'ate bwe tugamba nti omuntu amale kuweza myaka 4 ye kyekyamutuma agambe nti gimala kuwera 4 n'ekyamutuma kikyamu. Yaga nti anti aba akyali muvubuka butya buva mu hijja ng'oli waabiri ate n'oyenda, ebyo byeyalina mu bwongo. Ani yakugamba nti oli bw'anaayenda ng'akoze hijja, hijja yeefa? Onaaba toyingidde mu bakhawariji abagamba nti ezambi eddene erita emirimu. Nedda ezambi oba ojja divunaanwa naye omulimu gwo gusigale nga guli intact. Kino tetuwagira bakyamu, ne twagala okwawula ebintu ebirina enjawulo. Tetwagala kufaanaganya bitafaanagana. Oli bw'aba yazze wano n'asaala naye bw'aba afuluma n'alimba, nga tugamba nti eswala y'enfu. Kyokka kyokka ekitta emirimu bintu bya mirundi ebiri, ng'ekimu kitta gye wali okoze gyonna yadde n'egyokola kati n'egy'omu maaso paka lw'olikireka, ekyo gye kiri. Ate ne wabaawo nga kyo kitta ogwo gwokka gw'okoze, katandikire kusembyeyo. Ekitta guno gwokka gw'okoze ye kabandabi. Bonna bogenza okukola hijja lwa kabandabi yokka ye gy'okufa, naye swala gye wasadde ku lwa Allah ate naye n'afa. Nedda ate ekikolwa kyokola ne kitta egy'emabega gyonna n'egy'omu maaso n'egy'okola essaawa eyo eba shiriki ennene. Shiriki ki? Shiriki ennene ekujja mu busiraamu. Awo egy'emabega gy'okyakola n'egy'omu maaso giba gifudde. Kakati omuntu agenze n'akola hijja kale nga tannaweza myaka 4 n'akola ekyonoono, aba akoze kya bwakabandabe, ekyo kitta mulimu ogogoka. Aba akoze shiriki, bw'aba akoze shiriki era tuwalisaanye eggamba tibannanga atannaweza myaka 4 tasaana agenda Makka, kubanga n'asinze mwana asobola okukola shiriki. Tubudde bulungi nokyo ekigambo ekyo tikyali kituufu. Ekirala, oli ng'akomyewo e Makka, edduwa gye tusomawo eyo, ne tusoma Yasini, ne tusoma Suratul Waqia, ne tusoma Ikhlas, ebyo byo mu butadaati bintu bigunji. Mbisani mubutadaat, ebyo bintu bigunje, sibiise bidaatu bange kyo tikiriyo mu Luwarabu nti abantu bakola bidaatu, kiyite mubutadaat ebigunje oba bidaun, nayo kiyita bidaat ati kiriyo. Ibudeyo bulungi, ebyo byo byebigunje, dduwa eyo yo teriiwo. Kati Yasini ejiddewa, olunavaawo nejja ku bafu, nejja ku akiika, nejja kuyingira enju. Yasini bagikookera buli wamu. Ne tusoma ndi wa rabbana taqabbal salatana, edduwa ezo ez'enjawulo, ya Allah kkiriza essola yaffe, nga tetuva na kusaala lwakuba omukulu w'ettwale gwe balonze asoma edduwa wa siyama n'okukkiriza n'okusiiba kwaffe, tetuva kusiiba. Era omwizanga ku bbali ti swala kigyosabye Allah kkirize, ojja kulanga yazikwata babugawiya parotestaine bukusu. Nokyo gende wa hajo mugaye nti wa wallahi nina ekizibu, oba mukyala yakuba kimubuulire, ninsabira ku Allah antaasi haji olw'okuba waliyu min auliyaillah fi tilka alhal, mwagala ombaagala oba Allah embe musaawa eyo, Allah ayinza okwanukula edduwa. Emiggo n'ogiwona. Gwe tulaba nabbi weyatugamba sallallahu alaihi wasallam, man aadaali waliyan, ampalanira mukwano gwange, fakad aadhanani bilharb, aba anzigguddeko olutalo. Nebwe yali ayogera ku mukwano gwe yagati wa inistagatha bi, bwampanjagira la ugithanna, ddala nja kwanukula omulanga gwe bw'oba mwagalwa wa Allah, nja kwanukula edduwa ye. Wala in istaadha bi, bw'anansaba mukingirize kyonna nga kabi, la uidhanna, nja kamukingiririza
kati omuntu abeera mu mbeera ng'eyo tekikugaana kumusaba kumugamba nti wange nsabira ku dduwa. Budde bulungi, si ya kabaani, si ya mutale, si ya kaamulali, si yaki, dduwa aadi, dduwa ya bulijjo. Kye mmaliriza nakyo, bw'osabanga edduwa Allah n'agyanukula, weeyongerenga bwetoowaze eri Allah. Tunuulira uwaisi, obwetoowaze bwamulemesa okudda ewaabwe. Ng'ewali abaana be, wali ab'oluganda lwe, n'agamba saagala kufuuka kikeme eri bantu. Kuba bw'obeera awo n'osemeddwa nga Allah azaanukula, oyinza okufuukira abantu ekikemu. Kati bwe kiba nga Allah y'aba azaanukula, n'odduka abantu olw'okutya nti oyinza okuba ekikemu, olw'obutya nga oli mukubi wa kitabu, okozesa amaginni, ofera bufezi bantu, boyinza n'okugenda ku TV ne weerangirira, n'ogenda ku lediyo ne weerangirira, n'oteeka obupanda awaka, n'ozimba ne kalina, nga ta'kul amwala nnasi bilbatil, olya ssente z'abantu mu lukujjukujju, oliziba ddizaddi. Ekisooka olw'okuba oba mushiriki, tolina mirimu gyabbawa ku kiyama, nga nabbi bwe yatugamba sallallahu alaihi wasallam. Naye hadithi etugamba ti bw'oliba tolina mirimu gy'obasasulamu, omuli esola, kusiba n'ebirala, Allah agambye malayika zikwate ku byonoono by'abano, zikwongereko, zikwongere ku shiriki gw'obadde olina. Obusente buno bwonna bwewafuna ng'ofera abantu nti oli musomi wa dduwa, wallahi ojja kukyejjusa ku kiyama. Ogambye nti singa nasigaza obwavu bwange, singa nasigaza obwavu nze fulani, nze ani, nze Nuhu, singa nasigaza obwavu bwange, nze Umar, singa nasigaza obwavu bwange, nesirya sente z'abantu by false pretense, nga mpita mu lukujjukujju, kuba n'osanyuka n'ozimba kalina, naye ba'da al maut, bwe tuliva ku surata, waliwo road block eyitibwa Kantara. Ayo Kantara ya taqasi, kuwolerangana mawanga, ebya Allah biwedde, kati ebiri wakati wo ne Allah wo, era bwe biri gwa wakati wo ne muntu munno, Allah wagambye wanaza'na ma fi kulubihim min ghillin, aw tugenda bajjamu akakukuuzi konna akalibeera mu mitima gyabwe, bayingire mu jjana ikhwana, nga baluganda. Teri agenda kutuuka mu jjana ng'atunuulira munne ng'akyalina kaaga nti naye gundi wankola kantu gundi, biriba byaggwera ku road block eri. Naye gwe fulani gwe mutegeera omuntu oyo, ittaqilla wala ta'kul amwala nnasi bilbatil, ti Allah leka kulya sente z'abantu mu lukujjukujju, tolina taimu yazisasula. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.